Amachama lunji wentu wenchaga kwa galiza gwe mukwana kiriza noga mantiko tambule na foru na kuruwa liru wakati mkubanga tukutusa kubinjinji ibade jotabade wewaonga weta go kubanga omanya ensinga bwe imiride katumaro kugenda komo nsonga zaba nafabe gwanga iria Israeli wamona abe gwanga ilimanyi duanga iria Irani bano betula banga musajja mukuru Joe Biden afudewe na tuko kubanga abogirako naga mantiko chiriwuru na kuruwa liru embere kya mazima sinna mbulukufu bulungi embere tewomesa nakabululu era twandibadde tweetaaga nnyo okulaba nga tubangawo enteekateeka ezinzo tuyambako ekintu ekyo butasajjuka naddala wakati w'omusajja w'eggwanga lya Irani n'omusajja w'eggwanga erimanyiddwa ngeri ya Isirayiri wabula musajja mukuru Biden yagamba wakati mukabate nga amaze okubanga akalengedde akagenda okubanga bwekatyo kagwawo akyayina essuubi ddene nti akaaganya kakyaliwo akyalabo wakakisa ak'okuyamba okuyitiramu okukomya ennumba ezikolebwa wakati wa Irani n'omusajja w'eggwanga lya Isirayiri ekyo kiyambe kitundu okubanga tekiseerera ate okubanga kibbira mu ntata mukwano gwange ey'olutalo olw'amaanyi olinza okubanga lubuna amatwale gonna. Binonna bya nkugamba musajja mukuru Joe Biden abyogeredde ku lukalu olwa Bulaya ajiyazungidde kogezaako okubanga bwati asinkana bakulembeze banne mu bitundu ebyo okubaka ensonga zibagenda okubanga lwakiri mukwano gwange boogera muko wabula eno gyasinzidde n'agezaako okubanga bwati ayoleka essuubi ly'abadde akyalina olunaku olwaleero ne possibility of working for ceasefire in Lebanon wabula n'agamba nti kyo ekyolutalo mu Gaza ekyo kyo kikyali kizibu nnyo n'agamba siso bora kuwasubiri nantu utalo mu Gaza aluyinza okubanga lugwa olunako olwenkya agambye kyenda bako bulabi okusinzira ku bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri n'ebikwe kwetengere gye bongedde okubanga bati mukwano gwange babitukizaamu alabira ddala nga emikisa gy'olutalo okusirikira mu Gaza ajiyinza okubanga jo mukwano gwange tagira bawo wabula agamba isubi ddondiraba about preventing an all out war between Israel and Iran natuko okubanga musajja mukuru agamba nti senga tuleko olutalo ne lutuuka okubanga lubalukawo wakati waba ababiri embeera egenda kuba nkambwe nnyo embeera egenda kubanga nzibu nnyo ekitundu kyonna ekya Middle East wamu ne Persian Gulf tukirengedde nga walayi walaye kagenda kuba kaseera kazibu nnyo akajja okuba nti katuusa kumpi ensi yonna okutwaliza awamu mu ntata egenda okubeera nga yannamaddala ebigambo bino Joe Biden yasinzidde mu kibuga Berlin kya ggwanga lya Germany ajatu so kubanga mukwano gwanga abyogerera bunaberanga bwati asinkanye mukulembezi wa Germany era nasinkanye nayo mukulembezi wa Bufaransa wamuno we gwanga lya Bungereza na atuko kubanga ayogera ku multi arena conflict in the Middle East eyetago kukwata mavumba vumba okulabanga tutasenseno olwakabata kamanyi yekalengedde kagamba nti bwe tubirekane bitambula bwetu tyo agenda okusulira muwendo ogo agenda kuba international community yonna kutwaliza wamu awatali kulimba nti kuba gundi eka oba gundi eka yeyo nembera musajja mukuru bwagezaako kubanga jitunulide ani abamwita Joe Biden kale no musajja mukuru nga sinkanya babede bano munda mu ggwanga lya Germany agamba there is an opportunity in my view and my colleagues agree that we can probably deal with Israel and Iran in a way that ends the conflict a while in other words it stops the back and forth nti watuko kubanga bitunulira bwati bino si bya muntu omuye kaba abanedda abino byetaagisa bakyali baffe mwenna tukwatize wamu asirwa gama tugeza kukufiwa lingana te conflict eyongera okutambula wabula ogezaako okulaba nga tuperereza oludde olumu perereza omusajja wa Irani olala mperereza omusajja w'eggwanga lya Isirayiri tubateeke ku nzikiriziganya embeera esobole okubanga bw'etyo mukwano gwange ebadde ekyamuse yeetaaga okubanga bw'etyo ewola naye ekitali ekyo bwe twongera okubanga tulaba biki ebigenda okubanga biva mu kagulumbo kaba ababiri naddala ekikwatagana n'ebyenfuna mu nsi yonna ate bigenda kubanga bistabilizinga okumala emyaka egiwalirako ddala Biden yagamba bagenze okubanga bakuba tooki mu lutalo olusobola okubeera wakati w'abana ng'ebyenfuna by'amawanga mu nsi yonna bigenda kusereba naye nga kiva ku ki Iran na ggwanga lya Isirayiri ne batunulira teritole eno nga bagamba nti ejjudde embeera kwegamba efaanana okubanga ekyamazima senga embeera eba tekwatiddwa bulungi akabaata akava saidi yawo matwale gano aga Middle East n'amatwale gano aga Persian Gulf kagenda kuba kabaate mukwano gwange akagenda okuba akazibu ennyo abasajja bakulu batugamba gye butuukidde olunaku olwaleero nti Israel
kitufu ekakasiza ngabwegeza ko kubanga yetayalisiza ekimala ogeza ko kubanga ekola response kubulumbaganye era ni bwetu bwayajikola ko bwabanga omusajja wa Israeli ateka to respond to the attacker abasajja abegwanga lya Iran nabo tulabange mikisa menje bajja kuddamba beko ne kibakola kino okujja konga international community faba vudeyo ne tugeza ko bakuba ku nsoloboto nokulaba nti embeera esobola okubanga bwetu ewolera ekitali ekyo tulabanga lwakiri imani za buli ludda zongera okubanga ziri nnya nnyo Iran yatuuka okubanga ekwata emizinga kumpi ebikumi bibiri naye tuuka okubanga egisuula ku ggwanga erya Isirayiri okubalanga olwokuta Ismail Haniya ssaako ne musajja mukulu Sheikh Hassan Said Nasrallah era neyegamba nti senga Isirayiri eneetuuka okubanga eddamu okola efujjo ebirala bingi mujja biraba ate bisukane ku ekyo kye mubadde mulowooza n'olwekyo mutukwate empola kaakati bo abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri nabo bategeera nti banywa guteeka era tebamala gapondooka nakati bakyakola nteekateeka nga bagamba buli kimu kijja kutambula nga bwe tukibala ekyokulaba nti omusajja ow'eggwanga lya Iran tumukuba waluma tuteekeddwa okubanga tumukwata tumunyiga embalaka zo paka lwayituuka okubanga bw'ati awoowola n'agamba nti Isirayiri onzita Isirayiri ndeka munnange n'ebiringa ebyo Kakati musajja mukuru ye bwatuno amanyeddwa nga Biden agamba nti ekitufu kiri nti okujja konga walu kye tusobodde okubanga tukola ekijjo okubanga kugamba kiri win-win gundi kugamba deal wakati wa Iran n'omusajja w'eggwanga lya Isirayiri naye ekyamazima embeera ekyali nzibu nnyo Biden batuuse omubuuliza mu kibuga Berlin eky'eggwanga lya Germany whether he understands how and when he will respond atwetaaga ssebo otubuulire omanyi diesel lw'egenda okubanga erumba era abaffe de bagenda kubanga balumba batya atuzeemu sibonagamba yes and yes kituufu wabule batuuse okubanga bamunyigiriza atunyonnyole nyaga no kwegamba wali akkiriza n'agamba ye manyi butye bagenda okulumana de bwatuuse omubuuza bagenda kulumana mizinga kibanakuba bifookya naga nonono ebisibimanya temundeke ng'ategedde nti bano abamawulire kati bagezaako okwagala okubanga banyiga emba batuuke okubanga banjatuza ebyama by'omusajja onono gwe bayita Biden buvuddeko yali yavaayo n'asaba okulaba nti bannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri abeewera kwegamba batuuka okubanga beziyizaako okulumba nuclear facilities z'eggwanga lya Iran oba oil facilities ng'ono musajja mukulu era kye kigambo kyayongedde okutegeeza bakyali be Berlin n'abagamba a military attack on Iran's oil sector could send global prices soaring and prove costly for American consumers ekyo kijja kuleetera amafuta mu nsi yonna na akigenda kuleetera ebisale okutuuka okubanga byewanika nnyo ate bwe kinaatuuka wafe mu ggwanga lya Amerika obulamu bugenda kubanga bukyankalana nnyo Visco-Hammed election chances of the DP n'emikisa gyaffe nga Democrats okulaba nga tuyinza okuwangula akalulu gijja kubanga bwekiro giserebera ddala kalulu abamerika bakatuma nga bagamba nti yeffe abongedde okubateeka mu ntata n'olwekyo tuyambagane bassebo ne bannyabo okulaba nti olutalo wakati w'abana ababiri terusaanidde kubanga bwetyo mukwano gwange lubeerawo laba bwe nkusiima olw'okuba ng'okyakkiririza ne weewaayo naye ogamba k'otambule ne KSO